Okay. Muli mtia mikono jange, mjia bali kuje mkwa saganya. Mbabu sisa wakere amba tumideko. Jemusi nzira mwina. Munabe mungalo, mwerongo ose, mwekume nga muli bayonjo. Okay, unakulua lozi na kusomezi asatu, murumu. Tuwakava ku presidential speech. Eyo mkule mbeze we guanga. Nga ageza kwa kwa dressinga ensonga za coronavirus. Obade muna utufuki de chizibu. Obrutabu kide. We wow, sibi yangu, sibi yangu yale nakatono. Echisoka chabio na, binu wa manga biwele dua. Entambula zabu yonjo, buli muntu aine motoka ye, obaka boda boda, tokili ziwa kudamu kufuga motoka, okumalenda kukumi na nyia. Wengkori la story ni sawa zinoziri sawa satu, nida chika satu munana, eze chilo. Baisa wanya ezoro alero nga satu murumu teri moto kekezi wakudamu kutambula nga yabu yonjo. Iroteke risoso kuhita. Kubanga President Museveni agambye nti boya wera public means naleko moto kazo yonjo. Abantu babadde bafudde emoto kazo yonjo zinga zikolanga taxi. Bwomu gamba nti tika mwa boya tugamba tutikenga mwa bantu babiri babiri. Gwe driver nebo vuga babiri. Abantu kibadde bakola. Bari bazifudde motoka za kolera mu senti ngo omuntu asorogama munne mbaye mitwale 5 abantu mitwale 5 omuntu okufuka kujja Kampala paka jinja. Of course era mukuu kibadde common nga abantu otwala kuba nabwe kyo kibadde just in case olinga aliye ka motoka ngeba mukuba omukono nga bayina mu ka senti abatuuze nga abatwalako aba babiri kati president nagambye ekyo nakyo tekisobodde kuyamba era kyongedde okukyusembera n'okugitabula. Nagama nolwe choteli moto kekirizwa kudamu kutambula. Okuja keze za maje ambulance wezi tiyo. Neza kago zino zidorezi tuwala mele bichi. Nenga utekutuena temuina kusuka mbantu basatu. Ezo chechisoka. Chokubili akedi shopping mall hardware byonna bigadua. Teri kudamu kola okutandika nencha. Kafiu erumye. Kafiu liteka lyo kuzunga. Teri kudamu kuzunga kusuka sawe mu ya chilo okutandika nenja. Okula wake buwe rungo uzunga kusawe mu chiboko za kurubuto. Awe tuli. Agambe teri kudamu kutambula kusuka sawe mu ya chilo. Okula wako mboko kanana. Bwato ye mkulembeze gwanga. Point na jenonze mu atugame iti umeme tekirizi wakudamu kusala komu ndiye na masanyalaze. Wano mu Uganda. Na mazi teri kugadamu kasarako. O watu inako yaka. Oboli nako. Akaunti obeli zero. Teri kudamu kusarako mutuma sanyalaze. Paka rona chidangiria. Chite geza. Tugena kota gabwerele. Na gatako na tugamba. Aba mazi teri kudamu kasarako. Aba lina zironi. Mubanka. Government gena kutula nizi banka ezo. Balabe. Line banka mantebakola. Baja tumuli, wabateli kudamu kwa sulaloni, paka ngecholo de chiwedeo, tunabili inda. Echila presidente venchayo geteko, agambia ntiba nabia ufuzi, abadewa gena maso no kugaba emere, tebacha kilizibwa. Tebacha kilizibwa, bano sima ya mazemu nyagwa keyazi, badenga baitamu chifu gomu, ngaba gabida abantu wabunga na bichi. Okula bako ngogendo gabe mele kustreeti ngolimu nabia ufuzi, ogenda kufunani wa musangu attempted murder. Usasa nyobre dewa kona virus. Okusinza ku president we gwanga. Bwati kwa atugambie. Obutali. Bugenda kusigala nga bukola. Na dalo we mele. Nengo kufa kumusubu zomu. Kutuwa kumusubu zomu lala. Mpulide mu mita nya. Zemu ina mita nyo kufa. No kutuwa kwa li mita nyo kufa. No kutuwa wali. Echisinzo kumara mfe na abantu wa manji. Kwe kugala we ntambula private cars. Awa wo. Gatu wedi. Na ye. Kati ya bandama udili. Bo. Singa kali batule sefe. Because you can't get information, you can't access information, ngarota ambula. Na hizo chwa gambie, premier, aba prime minister, ajia kubaa yogira. Bitongo leche vinzo sigala nga bikola. Abakozi wa government, aba singo obunji, ba umuzidua, okumalina kuminanya, teri kudamukula, mubere keka. Ichide saka mwenyu mwenyu, bidame na binanga mazo bikola, agade we ntambula, agade obichi, chibade chisingo okulaja nyabantu, chikuata gano okulia. President Museveni agambie, government egenda kugaba emmere bagenda gaba buunga
ndoza mugwanga yonna n'amata g'emikebe oba gemuyita amata g'obuwunga n'ebirala byana abasobodde okukwata bagenda biwa abantu. Naye kati kyensaba bannanga bakulembeze baffe, kano akaseera si kakubba baganda bange mbeeka eridde oba oli kiyamaani oba oli ani kasita emmere benga egenda kuyita mikono gyo, muganda wange emmere temugibba, temugibba emmere yaffe gye bagenda okuleeta. Leero for the first time katubeereko n'omwoyo gw'eggwanga. Bw'oba oli mukulembeze ku kyalo at any level ng'ovunaanibwa ku mmere egenda okugabibwa, temubba emmere, emmere mugigabire abantu, abantu baleme kufa njala. Kyeki okugigaba Museveni ajja gireeta emmere, ekyo sikiwakanyiza, naye obuzibu ebuli emmere egenda tutuukako etya ku bubbi obuli wano e Kampala, abaana ekyaddondo nga babbi. Kaakati bakama baffe, Pulezidenti Museveni mbadde nsaba buli yenna bwe banaakuloopera nti oyabba emmere y'omuntu wa wansi akwatibwe n'embooko zimukubwe. But this time around abali b'enguzi banange enguzi mugyesonyiwe, mulokokeeko olw'olumu, tulokokeko, tusooke tulokoke for the first time, tubeereko mu ggwanga omutali bubbi, tusooke tulumirwe emitima gy'abantu, tulumirwe omuntu wa wansi. Bwe bakuwa emmere nti egenda gindi, kituuseeyo abantu bagirye. Because ensi egenze ku kye bayita total lockdown. Kati we tuli temuna lockdown yali wali juzi nga byakusaagirira, kati olwaleero ebyaddala erumye kafyu yesoso okusoma eyo yasaawa emu okulaba ebweru ng'ozunga migo kanaana akoweekali ate kati tebakyasiba. Kye nasookola abasajja ba poliisi olukwata abo nyini bakuteerako embooko zo nga bakutanga ogenda, naye ng'emigo ofunye ng'enkumi bbiri kakati awo bizibu. Naye awe tuli embeera wetuuse, teri kuddamu kutambula. Supermarketi genda sigala nga nzigule, naye ng'okuyingira muli limited nnyo. Amaduuka pharmacies agagali essential maduuka pharmacy naddala eby'emmere ebiyinza sigala nga bikola okusinza bwatugambye ebyo bigenda kukola, emmere sigale nga bantu bakyagula, naye ng'olina kutambuza kagere. Kitegeeza ki? Tokyasobola kuddamu kutambula buwala nnyo, olina kuzungira awo ku kyalo kya mwawa wa alaundi alaundi awo kilomita 2-3 bire badde mutambula nove Kampala node Matuga owomye. Era lockdown gyataddewo nze nsanze ku office wano wenyini kati abeeka tebandabyeko naku 14 ate kati ngenda yita gyensula okutuuka ku mulimu kilomita ziri 2 basi nagenda tambule. Kale nno kyekyo awe tuli, era bansanze bwe bandise ngoye nyinawo nga 5 ku studio zetugenda okukoleramu okumaenda ku 14 byebyo President Museveni watu bwagambye. Naye ensonga endala gyayogeddeko esinza omuluma ennyo, President Museveni agambye nti ekireese obuzibu ne korona okusigala ng'akula alina ekibuzo kyabuuzizza, did you listen to my 13 points? Agambye obuzibu carelessness n'obutawuliriza abantu tebaamuwuliriza ku ntandikwa, kino kye kiza okupangula Museveni. N'agamba nti singa mwawuliza bulungi ebigambo bye oba osanga twandibadde yadde yaddeko ng'omubi omweru. Naye obuzibu bwe buli temwawuliza bigambo bye, temwagoberera amateeka kimala. Bwe yabagamba nti bannanga bavuga emmotoka vugira mba 3 mwasalawo okutandika kutikka bannammwe, kye kimu ku bimpanguludde. Amateeka agasinga ge yayise 13 agaasooka temwagawa ki budde bwammwe wadde nga agamu agagoberera. N'olwekyo n'agaga kati katukole law enforcement eyaddala, buli ky'osobya mbooko, buli ky'osobya ovunaanibwa. Kakati naawe tuwomedde obulungi, awo tuwomedde ddala. Then abasigadde nga ba URA ino sigala nga bakola ezi offices egenda sigala nga zikola, naye katugatambula nga tyogendayo olina kuba ofu tubishu kagere. Kyentegeddeko ab'obutale bugenda sigala nga bukola, naye agambye buli akola mu katale kyandibadde kyamakulu obutadda wuwo kubanga ojja kusiiga biwo obulwadde. Kitegeeza ayagala okusigala nga mu katale okola olina kusula mu katale for the next days. Abazi factory ababagambye ekiriwo ekisooka kya byonna, abazi factory mwenna mugezeko kufuna zitenti, abakozi mubasuze ku mirimu gyammwe. Oye President Museveni bwatyo bwatyo order, era ensonga wezityo wezibadde mu speech gyatuwadde yogezako okulwanyisa COVID-19 yono. Mudufu 2 alabika akaye
fetu womye naye kale byebyo katulinda tulabe ekinaddirira kale tulabe ekinaddirira mwebale nnyo okwanga mutugoberera nze waso Emmanuel nkola ndigabe kirifusali naye tugezeko okugoberera embeera president yayogeddeko tufeeyo ezo amateeka gonna ge baatuwa tugawa obudde tugagoberere ate n'embeera eriwo eyakazigizigi esobole okuba ng'ekendeera mubire bulungi mweraba.